Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Party after party, oh yeah, party after party, oh yeah, party after party, after party after party. Wano ku Delta tubeera mu party after party. Kwika yomulango wali kwirango kya mukaba Delta TV tukole era nga muna enkugamba nti Malakai Ecology oba ogenda osobola okubeera nga ate okolera wedding reception yo negamba mukwano nga tonzija Katoseo Center ate kitete kino kyange kenyini omusuubuzi wa China Sharita mazima wanvu negamba mukwano nti enviri ne makeup nkolebwako Sharita's Bridal World era nga tuwali eri ku Nkuruma Road wako matusomesa bagala okuyinga eviri nga tutandikira ku mitwalo 10 buli kya mikolo tukiina decoration music cake makanzu bakatumwa gomesi changing dresses buli kimu kyonna tukiina ku Sharita's Bridal World jangu mukwano ate era nkugamba nti no amazzi gahiru Hillwater yaliko naawe sha nga bakusanga onya mazizizi tebagamanyi gali mu bucupa obuli awo nywa Hillwater mukwano ojja kubeera ng'olabika bulungi ate era ojja kubeera nga weeyagala mu kaseera kano mukwano kulisaayo ngamba musawa ffe esoose twakusako omukolo gwa Sise ne Shaban era nga musawa yaffe n'eyokubiri tugenda kubeera nga tugenda wali eri ku Sharita's Bridal World fe abakoze ku bagole bwe twavuddeyo ne tugenda ku kanisa gye bagadidde abagole abo nga ye Mawa ate ne tugenda ku Super FM gye bakoledde wedding reception bannaffe abo ba West Nile naye balina engeri gye basanyukamu abo obuyimba bweyo bosibumanyi okujjako mumanya ngeri gye babuzamu nti mingoni kye twategedde nti omugole yasoose ne yeekweka mukwekweka omwami n'avaayo nga babuza mingoni ng'abuuza oba omukyala yudda abannange ne bamulaba essanyu eryabadde abo ne bakuba amazina naye nga ndebazanya abakozi ba Super FM mwenna okubeera nga mwabeereddewo asikali waffe oyo mawaleka tuliseko omukolo guno okyali mukulaba Delta TV tukole bw'oba tonalaba mukolo gwo manya gye guli tugulina wiiki ejja tugenda kubeera nga tusabukulula party after party after party after party Mukane bali kubeera nga mukulaba Delta TV tukole tukwagala nnyo tutandikidde wano ku Sharita's Bridal World omugole we yakoleddwako enviiri ne makeup era nga bazze the day before ne babeerawo ne tubakolako tubagabula n'ekyokulya then nenkeera tubambaza bulungi nnyo tukira Sharita's Bridal World eteeka omukolo mu lunaku lumu tulina buli kimu ekikwatagana n'okwambala Inza kuntama era yekwe kisumuluze kyasumulula ensula z'omukwano ne ziyika kyannali sisubira mean a lot to me byaca bigereke so nawe tetuli nsobi it's so plain to see it's so plain to see I wanna feel better now I wanna feel with you Magdalena way I wanna feel with you like Hangumena way I wanna feel with you Kasotena way Zena sula bitansala era bwe twamaliza ne tugenda ku church omugolo mwami Yesu sokuyingira mperekeze zezazzeeko era nga ye mugolo omukyala yabadde anyumye nnyo bwe yakolebwako Sharita's Bridal World yaleetebwa taata we taata yamuleeta panga abeera yejjako obuvunaanyizibwa nga bukwasa omwami
Abaddewo okubaaniriza n'okubabuulirira oluvannyuma ne bakuba ebirayiro. Dear friends, it is a great joy to be here today to celebrate this Eucharist with our friends Geoffrey and Rachel. They are going to engage themselves in the sacrament of marriage. So we thank God that we are all together here to accompany them. In their name, I welcome all of you. Ngolo mwami okwongera okukakasa nti nno ogwaleese yewuwe yamubikuddeko akatimba. Geoffrey, mia Rachel kuzu memo kwa dariro raya magira. Lero byagenze maaso. Oluvannyuma ne bateekako empeta egala okutegeeza nti empeta kintu kikulu nnyo kubanga omuntu yenna omufumbo gy'aba alina okwambala okwongera okulaga nti ye
tashanoonya. Sasi Geoffrey, tukitiro rase pepoyo. Badono kwebaza. Obadde okusembera kati bakiyita holy matrimony. Yes, okusembera abafumbo kwe basembera nga bakafumbirikana. Atwate judicari mamba emitagata emieselia resi. Kristo nili movu emieselia movu duniaku eminili mangalia tata ente. Basainize certificate. Abantu ne babawa certificate zaabwe ne bafulumya bweru ne beekubya ebifaananyi. chibe basama kwano guno wakutusuzanga tutunula nekukulinya nekuwongo bomusuje
nsaba bazadde maama ne taata boyagale nnyo n'ogenda n'oyo gwe walaba oluvannyuma oyo yakulira mu maka malala nawe ne bakusale walala laba bwe musisinkana ne mutta ekyama laba bwe mugabana emitima era ne mufuuka mutomo ebyalavu nga byewuunyisa zera kwogera ng'ageresa nafunye nange omulungi lemusuubiza okumukuba empeta anti gisiza mikwano n'abooluganda abagambye tuteri mulala taliyo zamusula mbiroozo batambulidde mu motoka ez'enjawulo abakozi ba Super FM sibabawadde omutima ne guba muteefu obutayuga nina kusesa mukwano kwongera tekumuwembejja okufuna balingono kyosi kyangu obwesikwata muwendo tetulina nnyo okukuma gwe bwoba omusiŋŋanye yoyo zabu bwe batenda oyagala bumuwa eddembe kimugumya ntoba omwasiga n'omukwano gwakumira temuba mpulunguse sijja kufuka sikali tikuma bebi wange oyo katonda eyamupa ajja kumukumira One production, Grenade official, yes boss. Baby don't you now usembere nuze nkukwateko omukwano gwange mundi joli setaga kugambako amazima oli wa bode abalala just bakusookayo wadde bakusookayo era omaze n'obasangayo kunzudde kati sembero nkuba kama baby sijja kalekana budde budduka enjuba ewaaba naye sooka ombuulire ngwawa mpulira bibyo yogera nange mpulira bibyo mpulira bibyo naguno omutima gusulawo mpulira bibyo yogera nange mpulira bibyo mpulira bibyo naguno omutima gusulawo mpulira bibyo sikyekweka olina eddoboozi erisuutinga teryaliyinza okusinga yadde ndabye banja bageegenya baby wamanya nange nenkutegeera totwala no for answer love empomerera ngivaabiranga yasinatugakonza kati sembero nkuba kama baby sijja kalekana budde budduka enjuba ewaaba naye sooka ombuulire ngwawa mpulira bibyo yogera nange mpulira bibyo mpulira bibyo naguno omutima gusulawo mpulira bibyo yogera nange mpulira bibyo mpulira bibyo naguno omutima gusulawo kyale bwobeeyo nga ndeno bankumisi kyane nekashuti akafaananyi kutimbe aye kimanyi gwe best around the city okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.